Kampala olemwa oba Uganda olemwa. Kati wulira ebituuse ku bayimbi bo b'obadde otendereza mukwano gwange okubeera b'omutawaana oba abakabi ennyo bakwatiddwa mu bubbi nga babbye omutitimbe n'omutitimbe gw'ensimbi ku bannayuganda. Nja kutambula mpola mu vidiyo eno kubanga kyendiko kyamaanyi nnyo, toyinza kubeera ng'okkiriza. Kigambibwa nti abayimbi abamu ku bayimbi abo abasinga obunene mu Uganda oba mu ggwanga lya Uganda nga kuliko n'omuyimbi omu ku ba Big 3 munnange bamaze okubeera nga bakwatibwa mu muze gw'okubeera nga babba bannayuganda n'okunyagulula. Bano era kigambibwa okusinziira ku poliisi nti tebabbye muntu omu, tebabbye bantu babiri, wabula ekintu kino bazze bakikola okumala ebbanga eriwerako mpaka poliisi bezenga munnange balinnya kagere ogenukakkana ng'etandise okubeera nga ebafunza. Era ebyakazuulwawo biraga nti ku bayimbi bano abanene abasatu kuliko omuyimbi omu munnange abadde abbira ddala bannayuganda enkya n'eggulo nga munyazi muzibu, era ng'ono ayambibwako mbu muganda we, ate nga ne muganda we naye muyimbi kafulu nnyo era y'omu ku bayimbi abaagalwa ennyo bannayuganda. Kikuba ennaku kyewuunyisa naye nga kye kituufu. Kati wulira mukwano gwange mpuliriza, nze Eke Master okubeera nga nsulako galubindi tusobole okubeera nga tutolontoka n'okubeera nga tumanya ensonga zino nga bwe zitambudde n'okubeera ng'ozitegeerera ddala biki wa gye bivudde n'okubeera ng'omanya wa gye biggwera. Abayimbi bano abasatu abanene, muyimbi ki omu ku bo mukwano gwange ate eyeenyigira mu kubba bannayuganda, era muganda we yaani? Kakati poliisi eyongedde okubeera nga eyogera n'okubeera nga enoonyereza ku bayimbi bano mukwano gwange ampuliriza. Kigamba nti bano babbye $60,000 nga beekikobanye n'ekibinja ky'abavubuka abalala ababbi, era nga kigambibwa nti abayimbi bano abanene kuliko omuyimbi omu era y'omu kubasingira ddala mu ggwanga, era nga kigambibwa nti omuyimbi ono yakamala okubeera ng'akola concert. Sigenda kubeera nga njogera amannya kubanga poliisi tenaba kubeera nga munnange yatuukiriza amannya g'abasajja bano mu lwatu. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano amanyiddwa nga Lukwesi Gire agamba nti ono y'omu kubaduumira ekibinja ky'abavubuka ababbira ku bodaboda era ne bateega n'abantu abalina ssente mu kibuga Kampala. Poliisi weegulidde mu lukwe luno akabinja k'ababbi bano kabadde kakakola missions 2 naye nga zino za bulabe nnyo era nga babbiddemu ne ssente empitirivu nga zino ziwera obukadde 300,000 mukwano gwange mpuliriza. Era nga kigamba nti olukwe olumu baalukoledde ku Namirembe Road wano mu kibuga Kampala okuliraana wano World Pride Theatre awo Pastor Bujingo yatandikira. Era kigamba nti bano babbiyewo $60,000 bwe bukadde 228 n'obusente obugwamu, era nga kuno kwabaddeko n'amasimu gwampuliriza. Kigamba nti bano baabibye ku musuubuzi ono nga abeera Kamoocha, kyokka nga ate tebaakomye ku eno mission, baayongereyo ne babba ne Salama ne babbayo obukadde 30 mukwano gwange mpuliriza. Naye nga kigambibwa nti mission zino zikulirwa abayimbi ababiri nga ba Luganda naye nga omu ali ku ba Big 3 kubanga abayimbi bano abanene buli omu alina oluguudo kwasula, naye poliisi ejja kubeera nga munnange ennyonnyolera ddala abantu bano mu bujjuvu. Naye nga kigambwa nti abayimbi bano omuyimbi ono omu ku bo avugira ddala bboloka za bbeeyi era y'omu ku bayimbi abaakola concert. Era kigambibwa nti ono musajja w'amaanyi nnyo era yakulira ddala omuziki n'akuba omuziki mu myaka ye egy'enkumi 2. Era munnange omuyimbi ono kigambibwa nti alina ne muganda we nga naye akubye ennyimba, akubye hit after hit. Kakati poliisi mukwano gwange erumiza nti omuvubuka ono akubye hit after hit, era ng'omusajja ono kigambibwa nti ne mu misinde gya Kabaka omuyimbi ono yaliwo nnyo era Kabaka n'asiima Kabaka n'asiima, Obwakabaka ne busiima. Tombuuza nti muyimbi ki, naye nkugambye nti kigambibwa nti abasajja bano balina ebibinja by'ababbi okusinziira ku omumyuka w'omwogezi wa poliisi nakunyonyodde Kampala n'emiriraano amanyiddwa nga Lukwesi Gire yannyonnyodde n'agamba nti abasajja bano bakozesezza kamera okubeera nga beetegereza abantu bano era ne basobola okubeera nga baba identifyinga bulungi nnyo era omuyiggo ne gutandikira awo. Era ono yagambye nti bano abasajja
bakozesezza pikipiki zabadde zisukka mu nnya okubeera nga babba ddoola, naye ku luguudo lw'e Salaama oba e Masajja era nayo bakozesa pikipiki 3. Era bano bakoze ekikwekweto mukwano gwange vaawo mpitewo nga kyakuliddwa omukulu amanyiddwa nga Ismail ono nno ng'akolera waliri e Katwe Police Station, kubanga ono yakulira bambega be Katwe Police Station. Kigambibwa nti ono yakozesezza abasirikale aba Flying Squad ne balumba abantu bano ne bakola ekikwekweto vva omwange, era abantu bano babasangire ddala e Masajja eyo gye bawangaalira e Masajja. Kakati abalala ne babasinkana okubeera nga babasanga mu bitundu ebyenjawulo, naye nga kuno kuliko amannya gaabwe bagamenyedde ddala bulungi nnyo mukwano gwange ampuliriza, nga bagamba nti omu yabadde amanyiddwa nga Alozias, omubbi omu yabadde amanyiddwa nga Alozias, era ng'ono yannyonnyodde n'agamba nti yaduumira ekibinja kya banne, era nga naye agamba nti ebiragiro abijja wa muyimbi omunene. Omubbi omulala yakwatiddwa yabadde amanyiddwa nga Semando, nga kuliko Agume, nga kuliko Mugwanya, kakati mukwano gwange nga kuliko n'omulala amanyiddwa nga Olivier. Abasajja bano abakwatiddwa 4 oba 5 basoose kubeera nga babba omusuubuzi w'omu Kampala amanyiddwa nga mukyala Diana Nalwadda, era nga kigambibwa nti ono yabbiddwako amasimu amayitirivu n'obukadde 5 obwa cash, era ng'ono bamubba January omwaka guno 2023. Era ono yakubira enduulu ku poliisi saidi z'omu kikajjo. Kakati bwe yakuba enduulu ku poliisi netandika omuyigo gwayo, era ng'ono yannyonnyola nti abantu bali 6 nga bali ku pikipiki 3, era nga buli pikipiki yali eriko abantu 2 abali bagitambulirako. Kale kigambibwa nti abasajja bano tebaakoma ku oyo mukyala, era beeyongera okubeera nga balumba abasajja abalala ba businessmen ku Namirembe Road omwezi guno gwennyini ogwokuna, ne basanga omusajja ne bamubako $1 emitwalo, ono gwe bagibyeko bw'atyo nagula fayiro wali eri ku CPS. Kakati mukwano gwange Sewakiryango ono yagezezzaako okunnyonnyola bambega nga bamaze okubeera nga bamukwata nti sente zino kituufu yazibba era n'azigabana ne banne, era ezaasigalawo okusinziira ku planning nga bwe yali yasalawo n'azitwalira mukama we, era yatula mu mmotoka emanyiddwa nga Range Rover wali eri ku Ntebe Road eruba ku supermarket. Era ono alumiriza nti sente zino gye baazivungisiza ne mukama we $1.5, bw'atyo boss n'abeera nga yeryawo omwana n'ezo sente nga bw'obitegeera. Era nga kigambwa nti omuyimbi ono avuga Range Rover ya black, kigambwa nti Range Rover eno ya muyimbi ki sijja kubeera nga mmenya amannya g'abasajja bano. Poliisi ennyonnyodde n'egamba okusinziira ku Lukwesi Gire nti bagenda kubeera nga mukwano gwange ampuliza batuwa details very soon. Era Lukwesi Gire agamba nti bayaza ennyumba y'omusajja ono Sewakiryanga ne bamusanga ne millions 5, ne Semambo bamwaza ne bamusanga ne $2 emitwalo ne euros 10 ne sente mukwano gwange eza Uganda kosa amawanga amalala. Naye nga kigambibwa ati ate ekyennaku bwe ekyewuunyisa ate abasirikale sente zino basoose ne bazibbye mukwano gwange ampuliriza, era ne beekuniza nti ffe tulina bakwera nga tuzirabako. Naye oluvannyuma sente zino bazibasesemezza, olwo nga LC emaze okujja abasajja ne bazibasesemya nga bazikukunise mu underpart abapoliisi. Kale zino zawandiikiddwa ng'ekizibiti, era poliisi nebeera nga abasajja bano ababadde bazibise sente ate yabaguddeko fayiro bwetyo ne bakwata mukwano gwange ampuliriza ne bateeka munda. Nakoledde akatambi wano mukwano gwange ampuliza nansonyiwa okuseka. Nakoledde akatambi wano ku AKTV mukwano gwange ampuliriza nga poliisi yakamala okubeera nga ekwata abasajja bayo 10 ne bateeka munda oluvannyuma lw'omusajja yabadde amanyiddwa nga musajja omulundi eyavunyisa sente wali e Makindye munnange, ate ne bazimubbi n'azimubbako. Bwe yamala okuzimubbako bwe baleeta abasajja abasirikale nabo ne bazibba ku babbi. Kaakati nno mukwano gwange ampuliriza nabana abagenza okukwata bano sente bazeezibise oluvannyuma ne bazibasesuza. Naye nga kigambibwa nti bano ababbi babadde bavuga Maka X USZ 36 1 361C USZ
Maka X era nga bano balumiriza nti emmotoka eno yabagulirwa omusajja omuyimbi ow'erinnya gwe nakunnyonnyodde ebayambeko okubeera nga bakola emirimu gyabwe ne bajaaji era mukwano gwange nayo basangiddwa nayo era nga nayo bagamba nti mukama wabo ono omusajja omuyimbi Nakinku yagibagulira. Abasajja tebakkuta ssente, abasajja tebakkuta ssente tebazikkuta kyokka nga abasajja bano kigamba nti bonna baatwaliddwa ku police station eya CPS mu kibuga Kampala nga n'okunoonyeza bwe kweyongera okubeera nga kugenda mu maaso. Naye nga poliisi okusinziira ku Luke Wesigire yanyonde naga nti abasajja bano bwe baamala okubeera nga bateekebwa ku poliisi bwe bati abasajja bano abayimbi abanene, omuyimbi ono omunene yagenda ku poliisi okulabika nga abeeyimirira mbunga abeeyimirira. Kino ne kyongera okubeera nga kikakasa nti omusajja ono ababbi bano abamanyi kubanga agezaako okubeera nga abeeyimirira bwetyo poliisi mbu neebagaanira. Kaakati no bakyaliyo ku CPS nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso naye nga omusajja amanyikiddwa nga namba ki wa Uganda namba ki akyali namba wa East Africa wa Africa wa Uganda East Africa zina bane mundeke temundebuza. Poliisi bwete ennyonyo linega nti details egenda kubeera nga eziwa n'abayimbi bano bakyabanoonyerezaako mukwano gwange mpuliriza era bana bamaze okubeera nga bakufinalizinga okunoonyeza kuno bajja kubeera nga batunyonyola ekisembayo ku bayimbi bano. Basajja tebakoowa ssente era kigamba nti n'omuyimbi ono omuto agenda kubeera nga ategeka concert kubanga omuyimbi omunene muganda we ndooza ye mukulu we eyiye concert yaggwa dda. Kaakati ono omuto naye agenda kubeera nga ategeka concert naye bano abantu tebakkuta ssente. Nze Eke Maso okubeerawo nga nkutuusako ensonga zonna mukwano gwange n'okubira tochi okubeera nga tutolontoka mu nsonga ezo obeere nga nazo zitegere nti abasajja ssente tuziraba basaasaanya mabbala buli kiro naye teziva mu kuyimba kwokka, zirina n'amakubo amalala agaddugala gye ziva. Kale agondegonde magulu nnyondo alamula Obuganda. Bye bye.